Waliwo ne bakulimbizi, mutwale kamera nga MP mu Kampala, omuteekemu, omugamba, "Oyogera ki ku nsonga za Amiisa?" Eh, eh, leka. Nga kansala nomugamba, "Yogera ku Amiisi Kiggundu." Eh, eh, ndeka. Amiisi kyeyeekoze mu kibuga Kampala, kyeyeekoze wano mu kalulu, era tomulowooza nti acelebratinga bucelebratinzi nti tamanyi kyaliko, akimanyi. Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago ne Hamis Kiggundu balabika ensonga zaabwe ziri too personal nga na za kika, engeri bonna gye beddira enkima. Era singa kibadde kisoboka, baalizimalidde ng'ewa jjajjaabwe Mugema. Lwaki njogedde bwe ntyo? Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago, Kampala mugazi, naye ggwe ebizibu bya Kampala olaba bya Central yokka, so nga ate toli mmeeya wa Central, kubanga ne Central ayina mmeeya. Oli mmeeya w'ekibuga Kampala ne divizoni zaakyo zonna. Sirabangako Lukwago nga ebizibu bya divizoni y'e Lubaga bimusitudde oba bimukozesezza press conference. Eby'e Makindye, eby'e Kawempe, ebya Enakawa nga bimukozesezza press conference. Lukwago alabikako ku bizibu bya Kampala Central. Ssaalongo Erias Lukwago, amazzi tegakosa ba Central bokka, amazzi gakosa bannakibuga bonna okwetooloola. Lwakuba ggwe olabikako ng'amazzi gakozesezza ba Central, olabikako ng'ebizimbe bimenyeddwa mu Central, kyokka ng'ate ekyenjawulo mu Central amazzi gatwala bintu, mu Lubaga gatwala bantu. Mu Central gayonoona bintu, mu Lubaga gayonoona bantu n'abantu we basula. Naye awo wo tovaayo olw'ensonga eyo. Yohamu taliiyo ndowooza, kyokka ng'ate olondebwa bantu, naye ggwe focus yo ogiteeka ku bintu. Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago, abagagga b'e Nateete bayiwa ettaka myala butereevu. Awo wonna mu Nanfuka gaalinga makubo g'amazzi. Abagagga b'obuwunga ne bazimbawo, ab'amakanisa ne bazimbawo. Awo Samuna we yateeka ekizimbe gaali makubo g'amazzi. Opposite Samuna waliwo ekizimbe ekyamerukawo ewaalinga Global Bank, kakati yafuuka DFCU, gaali makubo g'amazzi. Ssaalongo Erias Lukwago awo tasitulangawo ku ddoboozi, era tajjangako kulwanirira Bannakampala, nga ye kyasinga okukola gwazimbye waggulu w'omwalo. Osobola okuba omulabe, ate oba osanga nga mutuufu, kubanga ye mmeeya w'ekibuga, osobola okubeera omulabe, naye nga akutte zifuso oba ziSinotruk n'ayiwa ettaka myala ng'agenda kuzimbawo, oyo si mulabe wa kibuga, kubanga si hamu. Ekizimbe kya Samunaawo we kiri gaali makubo g'amazzi, gyali myala ne bayiwawo. Enkuba bw'etonnya eggwera mu bantu b'omunnanfuka, mu Nalukolo ng'awo wonna amakubo g'amazzi baagaziba. Eno yonna mu Nateete amakubo g'amazzi baagaziba, opposite poliisi y'e Nateete. Eno waggulu Emutundwe, simanya kirinnya bigo, ewakaala Kasaawe, eyo yonna gaali makubo g'amazzi. Abagagga baagaziba, ab'obuwunga baagaziba, simanya nga bakasawo basamuna. Opposite Samuna waliwo ekizimbe ekipya ekyakamerukawo, kiri mazzi, waaliwo n'oluzzi lwazibwa. Weewunye saalabako ku Lord Mayor nga zze mu Nateete okulwanirira abatuuze, ate nga bo basulamu buki busuzi mu bupunze. Ye Lord Mayor emmaali y'Abannakampala emuluma nnyo okusinga obulamu bwa Bannakampala, kuba ntandise nkugamba mu Central amazzi gayonoona bintu, mu Nalukolo nga amazzi gatwala bantu, mu Nateete amazzi gatwala bantu. Awo mu Nalukolongo ng'oyambuka waggulu, ebizimbe byonna ebiri awo biri mu makubo g'amazzi ng'oyambuka Emutundwe. Awo ku Songodo, va ku mukadde, naye Songodo oyo yennyini baatandika okuyiwamu ettaka. Lord Mayor talabikangako awo mu Songodo, tajjangawo opposite Songodo ku mulembe gwo nga gwe Lord Mayor, ettaka liyiiriddwa. Lord Mayor tojjangako awo okuva e Nalukolongo katala awo okwambukira ddala waggulu emutundwe. Lord Mayor, ebizimbe byonna ebiri awo biri mu makubo g'amazzi, byayiibwako ttaka. Lord Mayor, tositulanga ddoboozi lyo. Lord Mayor, tojjangako awo, oba lwakuba tewali haamu, oba lwakuba tewali mu Central. Mu bufunze wafuuka meeya wa Central, ate nga ne Central ayina meeya. Tokyali meeya wa Kampala. Amazzi tegakosa Bannakampala bokka aba Central, amazzi gakosa Abannakampala bonna. Lord Mayor, tojjangawo. Lord Mayor, weesuuliddeyo ogwa naggamba. Lord Mayor ye tumuteeke na mu kantu fraternity kasuku. Lord Mayor, ku ssente 5 biliyoni zemugenda okufuna, afuneko, kubanga alabika wa kantu fraternity. Ye alabikako ng'akola kantu. Engabo y'Abannakampala erabika ekola kantu. Amisi, Amisi, bannanga, Amisi, Amisi, kino wapu epu epu, Amisi, ndifa nkuwanda lulusu. Nedda, ensonga zonna Amisi zirabika ziri too personal, muzimalire ewa Mugema, kuba ebiri awo mu Central byebiri eno gye tuwangalya. Ne Nateete waliyo business center, amazzi gatwala bubutiiki, amazzi gatwala emmere y'abantu abafumba tonninyiro oba restaurant. Ne Nateete waliyo zi bizinensi ate zojjamu omusolo omungi, naye gwe ebizibu byawo tobiraba. Amisi taliyo, ebizibu olaba bya Kampala Central byokka. Salimu Uhuru wamuwamba, ate ng'ekyewuunyisa mu byonna, gavumenti ez'ebitundu wayagala gavumenti eyawakati eziwa amaanyi. Kakati gwe gavumenti eyawakati mu Kampala, ne naawe gavumenti ez'ebitundu mu Kampala oziremesezza okukola, nga bw'ogaa nti Museveni akummye amaanyi oba akulemesezza okukola. Naawe gavumenti ez'ebitundu mu Kampala oziremesezza okukola. Local governments mu Kampala oyagala maanyi, ate gwe togaba maanyi. Ogamba bakuwambyeko obuyinza, ate naawe owambye obuyinza. Ebwayiise amazzi gatwala ebintu by'abantu. Bwayiise atudde ku mazzi. Omwala gwe mwasimanga mu kisanja kye ekisooka nga Lord Mayor togulondoolanga, oli kujja e Kampala ate egyazimbiddwako emikalu egiri wali egitutte amaana. Njagala mugoberere omwala gwa Lubijja ogwo gye guggwera, mulabe oba temusangemu obulambo bw'abaana, mulabe oba temusangemu emmaali z'abantu. Lubijja oyo assa abaana b'abantu bameka? Lubijja oyo akulukusizza boodabooda z'abavuzi mmeka? Lubijja oyo akulukutiddemu ebintu by'abantu bimeka? Lukwago Lubijji tamulaba nti yeetaaga okulongoosebwa. Yayonoonerwamu ssente z'Abannakampala nnyingi, naye n'okumuzimba okumumaliriza kyalema. Kakati afuuse akatoomi lwa nsonga mukoka. Buli lwakulukusa amazzi aleka ebitaka, kubanga omwala tegwaggwa. Mukoka buli lwakulukusa amazzi aleka ebitaka, n'akulukusa leero, n'akulukusa leero. Kakati omwala gwafuuka akatoomi, amazzi tegakyalina kkubo mu Bwayiisa oba mu Lubigi, gaggwera mu divizoni y'e Kawempe. Lukwago talabayo, gayingira mayumba g'abantu, abantu ne basika ebitanda. Lukwago, omanyi amayumba g'abatuuze bo mu mbeera ng'eyo? Omanyi butya abatuuze bo we basula mu mbeera ng'eyo? Lord Mayor Ssebo Ssaalongo Erias Lukwago, tuukako ebwayise ng'enkuba etonnye, waliyo abalonzi bo abaakulonda. Tuukako ebwayise ng'enkuba etonnye, Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago, otunule engeri abantu gye basika ebitanda okubifuula ebyakalina. Baabisiba ku mirabba bati, enkuba bw'etonnya basula mu kalina bwe kikutuka. Ebyo Lukwago tabimanyi ebigenda mu maaso mu divizoni y'e Kawempe. Yamanyi Central yokka, tabimanyi ebigenda mu maaso mu divizoni y'e Lubaga. Yamanyi Central yokka. Era nga ye Lord Mayor, enkuba bw'etonnya amaaso ge galina we gakoma okulaba. Waalize n'ovuganya Uhuru, waali Lwaki wavuganya ku bwa mmeeya bwa Kampala ng'ate amaaso go ne sayiti yo bisobola kukoma mu Central we wokka? Amiisi bannange, amiisi epu epu epu, eno ani alonoonayo gwe tutalaba? Kubanga n'ebizimbe nga kuno okwali simanya hotero ya gundi bagiyita batya, supermarket eyo ng'osaza ettaawo bagiyitanga batya, Quick supermarket, Quick Mart supermarket, oba bagi Tasiki supermarket, Taskis supermarket, ekizimbe ekyo Lord Mayor kyazimbibwawa? Ebizimbe ebimerusaawo okuva awo ogende paka ku Keti Falaawo byazimbibwawa? Makubo g'amazzi ate nga tebiteekeddwa teekeddwa nti amazzi bagalekera amakubo gayite wansi, bayiwa ttaka. Eyo talabayo, eyo talondoolayo, eyajjukirayo nga azze kubasaba bululu. Lord Mayor, omwala ogwo oguli ebwayise ogw'omu Lubigi guyiweena amazzi mu bantu b'e Kawempe, kyokka ng'ate n'obusizo bw'amazzi bwe bwali busigazzaawo nti bunassizaawo abatuuze bafune engeri gye bagayiyayiya gagende, bayiyeewo ttaka dayirakiti. Nno nfunda n'oyo eyazimba ku mwala waggulu, bano bazimba mu mwala kubanga bayiwawo ttaka. Ebyo tobitunuulira, ebyo tebikkwatako, ebyo tobifaako. Wabula engabo y'abannakampala buli lwe wabaawo ekiriwo kyesobola okukolawo kujja kwogera na kuwanda lulusu. Eba ngabo ki eyo enyinyonnyola obunnyonnyozi butya obusaale bwe bwanfumise? Eba ekyali ngabo oba eba mwogezi wa lumbe lunzise? N'obatunuulira nno abamu, Lukwago kaavudde e Kampala, ninalaba ne Abitex oyo ku BTFM ku Sande ewedde. Lukwago kaavudde e Kampala, mugenda kukaaba, azze kwogera ku ki kati ku masanyu? Kuba yakyaliwo, azze kwogera ku ki kati ku masanyu? Anti yabadde engabo y'abannakampala ku bimaze okubaawo, oba abadde mwogezi wa bizibu ebibeera bitukoleddwako? Engabo ekola etyo? Lukwago abadde alumirirwa abanaku nga bali ku nguudo kwe balengera, kye bayita okulumirirwa abanaku. Bawe omukisa nabo bayingire amaduuka nga KCC etegenda kubajjako musolo okumala omwaka mulamba oba emyezi 6 egisooka. Bawe omukisa eri ayagala okuba omunaku ne weenyumiriza mu kuba omunaku. Mu Lukwago alumirirwa ffe abanaku, lwaki weenyumiriza mu kubeera omunaku? Bali bo bafa ku bagagga, yingira abagagga be bafaako, bafa ku b'amaduuka. Naawe edduuka olyagala, tolina kubeera ku nguudo. Ono yabakuumidde ne ku nguudo, kirabika aboonoonye bwonoonyi. Yingira amaduuka, abateerewo embeera egamba nti nedda, wesasula edduuka. Kale emyezi 6 egisooka KCCA egenda kukusaba 25% omusolo, naye abaagala mu bunaku, kubanga muli kapito wammwe, bwe bajja ne babakinya ng'avaayo ngabo y'abannakampala, kyokka ng'ate emmotoka ezibakinya ziva ku ofiisi ye we zisimbula, yadde okubakubira essimu ebalabula nti bannaye muveewo, abasajja bajja. Bwe bamala okutikka ebintu byammwe ku mmotoka ng'ajja, temubonyaabonya bantu, temubonyaabonya bantu. Bw'oba tolina maanyi gatulwanirira n'agatulabula nti awaaye baabo bajja, nago togalina. Bwe ngabo ya bannakampala, bannakampala mwaleese balimu ezo, mugenda kukifuuwa nga mukizza munda, kubanga Lukwago yamanyi ennaku yammwe. Ennaku ki eyo gy'amanyi? Nga wewabaawo omukisa ogugula ka poloti, sigukulaga kubanga nkwagala mu bupangisa osule ku nnyumba zange, then ogambe nti e musajja waawo alumirirwa bannange. Aba abalumiriddwa ki? Yes, abali ku nguudo beetaaga okukwatirwa ekisa, nange nzikiriza, naye wewabaawo opportunity ate ebajja ku nguudo nga Lord Mayor giwomwemye omutwe, ate ekyo kyekisinga bayambeko. Oba ggwe okuba kwabwe ku nguudo w'osinga okufunira nti omupoliisi takola nga tewali muzzi wa misango, era emizzi w'emisango ebukendeera waakiri babwekuriyetingira. Kayihura, Kayihura yakuriyetinganga emisango, Kayihura yakuriyetinganga okwekalakaasa. Kyova olaba nalaba jjuzi Ddamulira aloma tiyaggaasa avunze bano aba opposition, ng'ogenda mukuba baana bannyoko. Bw'aba avunze ab'okumukuba we bali, mutwalo omukube mukyalawo n'abaana. Afunta teyaggaasa avunda atya? Kwegamba mwe obujagalalo bwe bubakolera, mwe muli kapito wammwe. Ddamulira tiyaggaasa asobola obutavunda, mwekube. Ogamba otya nti eddagala livundira mu sitooko ng'olina akabina naawe lyekubi? Tiya gaasi tasobola kuvunda ng'olina abaana eka, ng'olina omukyalo eka, ng'olina nnyoko omukyalo. Genda mubakube. Kakati ng'abapoliisi we baagala obujagalalo balirire. Omanyi waliwo munnabyabufuzi omu yateekanga okwekalakaasa ne Kayihura, naye nga buli kakebe ke bakuba bakuba abala. Kayihura tanziba obumeka akubye obumeka tanziba. Kakati be bano bannaffe nti mu nnaku ya Bannakampala, mu mazzi agaba gabatwala, bo mwe bazannyira ebyobufuzi byabwe, kyokka ng'eddagala lye bajja nalyo liririmu kujja kikonda eminga kukivumirira. Then toba ddagala, toba ddagala. Omugaso gw'omubisi kubika, si kubeera musawo. Kati gwe oba mubisi so si omusawo, kuba ebizibu bya Bannakamala wabifunza oti n'obiteeka mu central, wowe olaba otunula wokka. Enkya ne bajja engabo ya Bannakampala, Lukwago kafulumya ekibuga ne muleeta balimu ezo mugenda. Kati abakoledde ki? Mbw aboogeredde, abakoledde ki? Lukwago alinga akanyonyi akazimba. Onsonyiwe ssebo okukozesa ekigambo ekyo. Akanyonyi akazimba keetala. Akanyonyi akazimba kabeera busy for nothing. Kati ye Lukwago, Lukwago omubuuza, naye obeera busy for what? Obeera busy for what nga ne kasasiro ava mu kibuga kyo yagenda mu Wakiso natta abantu? Eyo si nsonga. Ewafiira abantu, eyo si nsonga. Mbwe ngatta amazzi gazitutte, eyo yensonga ye Lukwago gyalabanga ensonga. Amazzi, engatto gazitutte, bizinesi z'abantu, nerererenerere. Oli mu kibuga mwoli meeya nga ne toyi yakupangisa mala emyaka 15. What is your achievement, omulodi? What is your achievement nga ne toyi yakupangisa ku bizimbe? It's like owa Uber oba owa loole okujja okunnona, ate n'agamba ebintu bingi, nze nnyongera ku ssente senga si bintu bino, ate walinzijeewo okujja okunnona. Kakati bw'onsasuza ettooyi oba giyite kabini ku kizimbe, kakati ate singa mbadde sirya, naalijjeewo amaanyi agajja okukolera mu kizimbe kyo singa saafa? Alya afuluma. Naye ne mu kibuga nga wenkolera oli ansasuza ttooyi. Alukwagala ye ngabo ya Bannakampala atasobola na kuntaasa ku kizibu kya kufuluma. Kyokka ekisinga okuba ekyennaku, kakati ali awo ewa Miss Kiggundu kwowino wayogerako, era alaga nti alumiddwa nnyo, naye singa abadde akyalinayo obudde nga mmeeya wa Kampala, ate layisinsi yaalizireese ku maduuka agagenda okuggulwawo, era nga bwe yazireese kugagguddwawo ku mwala. Abasiraamu situlya mbizzi, situnywa mwenge, kyokka ate tebaatugaana bugaanyi butagunywa, naye n'okulya ssente zaagwo baazitugaana. Lord Mayor Erias Lukwago, y'ensonga lwaki toliwulira kalango kacusi ku Biraali FM, toliwulira kalango ka gavuna ku Voice of Africa, kebeere rediyo ya Bugingo, wadde Bugingo ayagala nnyo ssente, kubanga n'abalokole tebakkiririza mwenge, kubanga tebalina kulya ssente zivudde muki mwenge. Naye Lukwago wano waalwanira nti temuzimbawo, yasoosaawo layisinsi. Lwaki ofuna omusaala oguva mu ssente embi? Gugaaneko lumu nti zino zavudde wa, sigenda guno, sigenda kugutwa. Gwe omusaala aguvubanga ogwa ssente embi, zo layisinsi azikeezangawo ku bizimbe ebiwedde. Then wano mmwe n'abalaga nti aa akivumiridde nnyo era kimunyiizizza nnyo. Musooke mwebuuze amaduuka agali awo KCCA tegasolooza emyaka 15 gy'amaze ku Ham. Omuntu bw'amala ebbanga nga tasasudde layisinsi, KCCA tesibaawo sitiika waayo oba fukulu yaayo egisibawo? Then kati otuleekaanirako ki? Nze n'olunaku lwe nalaba omutanda ku kisaawo awo, Olunaku lwe nalaba omutanda ku kisaawe awo natta ku bigere, manyi ye alabira wala okutusinga. Anti ye maaso moogi. Kale ebiseera ebisinga buli lwe ndaba munnabyabufuzi nga Lukwago ng'aleekaana, nzitamu ku bigere. Bagidde mu bwambalo bwa Haamu, bagidde mu bwambalo bwa Haamu, naawe osobola obbukubisa. Manyi bannabyabufuzi ba opposition abo tobeebikka. Abo abakadde abanyiigira opposition empya tobeebikka, balina amaanyi agakola ebintu. Bampuuga type abo balina amaanyi agakola ebintu.